Bw'owulira ebigenda maaso mu ggwanga Uganda, tolema kwennyamira. Oyinza okwebuuza nti oba ddala bafuga Uganda bannansi? Bagenderera ki bwe baba nga ddala bannansi? Ebikolwa bino bye bakola ku bannayuganda babeesasuza baba bakola musango ki ogwo? Bw'owuliriza ka audio kano, tolema kwennyamira. Ngenda kukuterako audio eno owulirize otegeere ekigenda mu Uganda. Bangi beebuuza nti lwaki baateekawo okugema abaana olutatadde mu masomero? Edda buli muntu yatwalanga omwana we ne bamugema, naye olwaleero okugema kwa mpaka, ate bagemera ku masomero. Abazadde gye batali bateekawo etteeka nti essomero bwe liti lya kugemebwa baana bonna, ayagala n'atayagala. Ne weebuuza kigendererwa ki? Kyewuunyisa nti bw'otuuka malwaliro olema okusangayo eddagala, kyokka ate ne bakulaga nti ate baagala nnyo abaana be tuzadde, babaagala nnyo nga balamu, era ne baleeta ebikwekweto nga babagemera mu masomero. Mwe abazadde gye mutagenda kutegeera nti omwana wo bamugemye, naye ng'ebigendererwa bibeera mu ekyo si lwakuba nti baagaliza nnyo abaana bammwe babeere abalamu, wabula nga bafa okusaanyaawo generationi. Kati bw'owuliriza emboozi eno, ajogera y'omu ku bakola ebikolobero bino, kwa wandigambye nti oba ababyogera bawaayiriza gavumenti, naye ayogera ebigambo bino be bamu ku bali mu kikolwa ekyo, nti sikosero ze zibaddewo mu baana eziyitiridde zibaŋŋenderere. Bakola enkola ey'okuwa abakyala abagendo abali embuto obawa eddagala mu malwaliro. Mu kubawa eddagala lino, babaweramu ate n'obuweke obuleeta sickle cells mu baana baabwe be bagenda okuzaala. Oli bw'azaala omwana ng'alina sickle cells, ayinza okyewuunya n'abuuza nti kivudde ku ki? Kubanga bw'okebera taata abeera tazirina, ate ne bw'okebera maama w'omwana nga naye tazirina, kitegeeza nti omwana aba yazijeewa. Kubanga tumanyi nti sickle cells zibaza mu musaayi, nti taata bw'aba yali abaddeko nazo oba maama, awo kyangu nnyo eky'okuzaala omwana nga naye alina sickle cells. Naye ono omuvubuka anyumya ebintu bino, tojja kulema kwewuunya kumanya Uganda gye tulimu nti nkambwe, kubanga be bamu ku bakola ebikolobero bino. Naye essaawa eno batuuse babikooye, kubanga balaba nti bannayuganda be bakolako obulabe tebalina musango, naye olw'okuba ate nabo ababikola tebalina kyakikolera, kubanga oda eva wa mukama waabwe oba akulembera eggwanga lino gw'oyinza okugamba nti pulezidenti w'eggwanga. Naye ng'ate w'abeera akola ebikolwa ebyo, toyinza kunzikiriza nti pulezidenti asobola okukola ebikolwa ebifaananako bwe bityo. Kati nze bwe neewuunya embeera gye tuyitamu, naawe tojja kulema kwewuunya, kubanga omuntu akulembera eggwanga bw'asalawo nti ate atandike kutugumbula bantu kagenderere, mu butuufu kiba kisusse. Njagala owulirize odi eno, naawe otegere obukambwe bw'abasajja. Ojja kudda ofumiitirize weebuuze nti abasajja bano twabakola ki, naye ng'amazima matuufu kye twabakola tekiriiwo, just ettima ly'abantu batubinako bubeezi ttima, kyovula nti baagala beesasulize ku baana baffe. N'omuntu okuzaala abaana be abangi ne kibeera nti kibalumya omutwe, kubanga ekigendererwa mu kuleeta obulwadde buno bwa sickle cells mu baana nti baagala mwetamu okuzaala, kuba omwana gw'oba ozadde omutwalirako obudde bungi, omuteekako ssente nnyingi. Nga ne Ssaabasajja yatuuka okuvaayo n'akuba omulanga nti tudduke ng'emisinde nga gyakuyamba abo abaana abalwadde ba sickle cells, naye n'aleeta n'eddagala okujjanjaba abantu abo naye baamulemesa, era okukakkana ng'eddagala liexpirinze nga balyokyezza bwokya. Kati yeyo Uganda gye tulimu olwaleero. Eddagala lya sickle cell basta erya Kabaka eryali lijja okuyamba abantu obulwadde obwo kyali kikosa ekigendererwa kyaffe ng'abaaka banno, kubanga omuntu gw'azaala omwana wa sickle cell gw'abanga gw'asookeddeko amutawaanya nnyo, kusobola okumuwaliriza obutaddamu kuzaala mwana, kuba atawaanya atwala ssente nyingi n'obulwadde tava mu ddwaliro. Kati kigasobola okugaana omuntu okuddamu okuzaala, kuba mukyala okuddamu okuzaala, kuba omwana oyo atwala obudde bungi n'essente esobola okumalako ssente oba ozirina, awo ne tukibala nti ngaffe abaaka bano ne tukibala nti ekyo nayo nkola ejja tuyamba nnyo. Kati ng'abakyala bajja okunywa amadagala malwaliro, omutunulako oli agaba eddagala mu ddwaliro, amutunulako
na bilinya na mutunula ne ku face wabanga situwa akabano urupu kuba situwa uka tulabika nga kweli waka bukeke tumuwa kasibolo kusaro omwana oli akaweka kutuka muwe ila mu dagala lya mosa ikaweke kabaka myufu ila tukamutera muka kieta sobola kumanya obali noli yeo katika kendeza selo zize na zaro omwana oyo kutuwa tuetaga kati nono azandika abana na ibwa wajeno jituli netukamua ilu umano uyu kwa kumaku kubanga umano uyu kwa chitajiti nganti azali wa azali wa atawanya nyo atinga tagenda kumala wajisela chiwamfu kwansi kakati kabaka na ale tanga ya gala kuyamba abantu ku abazali wa muzali weyo na leta nifakisi kwa dukana hapa ya tegeka ni msinde sende nezifunika kati mkulete dagala nga tulabichi ndo agenda kuchono na etu musawe sende zi umusoro nga nyingi kati wetu mkuhasa kwa sende zi umusoro nga nyingi dagala libali inakuleke wayo kati wiyale keriwa hii project ya kutasa avantu nefa ila ndeve dagala Chemai National Drug kati sada mwishi yondo anenga Chemai National Drug Authority ilidina yali tuwa legenda kulio janga liseku na subidenti pasiteche ndo ya chutitekele kisa mwonji mkama yewasa.